Empanvu kisoko, njagala ompa amakulu gaakyo, ssebo. Ssebo, omuntu oyo abeera mubbi. Abeera mubbi. Abalina engalo empanvu bakuwe busatu. Weewaawo, obubonero bukuweebwe. Mpa erinnya ly'omukulu akwatidde ekibiina ki RPP bendera mu kalulu kano akabindabinda. Ssebo, oyo Franka Kabinda. Ani? Franka Kabinda. Biriira Franka Kabinda. Kale, bakuwadde obubonero busatu. Weewaawo, obubonero bukuweebwe. Kale, katweyongereyo n'ekibuuzo kyo kino n'abameka olwo. Ngera namba 10. Erinnya lya Kabaka Ssebuufu Bwangu lya makulu ki eri abantu ba Kabaka? Ssebo, kitegeeza mbu Kabaka tamanyiirwa. Kabaka tamanyiirwa. Ssebuufu Bwangu, tebusaalimbwamu mbwa, ne bakuba obubonero busatu. Weewaawo, obubonero bukuweebwe. Nakyo kiwuliriza era okyatule nga bwe ngenda okukyogera. Awo nno nkube busatu, weeyongere okuŋŋaanya. Emmotoka y'amatovu mmotoka mmekete mu mmotoka zonna? Emmotoka y'amatovu motoka mekete mu motoka zonna. Kale, bakube busatu. Weewaawo, obubonero bukuweebwe. Ekyo ekyo ssebo, n'omusajja nga tayagala kuba bubonero omulabe. Nabadde okitemye ekintu ekibadde kimpi, naye tugende. Kale, katugende ku kibuuzo namba 10. Naye ekibadde kimpi. Si mumativu, omujeko. Ekibuuzo kyo ekisembayo kye kino. Njala ombuulire lunaku ki Katonda lwe yatonderamu ekitangaala okukyawula ku kizikiza.